neyingirawo Isma Eddie yawe ne family ne yaba Bobby Wine bajja wasse wa Museveni wa Museveni Eddie ayita so akwatagana na Museveni nga Bobby Wine ali wa mulaba ko munupu tebamugobamu yali mu DP era asigala mu DP kwanzijukira mu kaluka 2016 yajja ne yesimbawo ekiranga avuganyani semujungana kati kugambye DP ekolagana neki mu party NRM batugamba yero kati nno yero tankubulire eddala olunaku lwe bakuba Bobby Wine eggulu mu wiiki eyo Eddie yawe yafuna se atya ozokyogera internet nanyinyonyola atya anti mu kukaaba okungi okwaliwo baluukinga ku mediate elder family are reasonable okisegeera Eddie ne chairman Nyanzi ati kati bachairman bali mu struggle ngono janagenda nkitegeera bamuyita to renegotiate embeera state weziri lolo lunaku yafuna sente Eddie yawe katika nkubulire nyumba yali yakona myaka 2 emabega abiri nga yabeeramu n'ebiddo bakwatiramu abantu mulimu ebisota okiwulira kakati anayagala agende mu kalulu mu Kampala wano mwabadisereko n'akuba nzijukira kati awo sente nezibula nezigwawo bululu busatu ngabo nakkirira nayagala oyikira mu kira ne bakuba talina music gwatunda ya producinga dda talina byakya producinga sente zazimbye ennyumba zavuddewa za Museveni kale tulage zavuddewa tuli mu covid banyumba yamulema emyaka 2 wulira 2 okiwulira nze kugambye oba okayana ntunula mu bonna Daxi Vibes yaguze studio amanyi azimba ne kalina ku myaka 23 tavangako mbu upcoming artist talinayo wadde oluyimba bannayuganda lwe bamanyi tayinza kuvuna wadde luyimba kitere baana bamufafe mbusi ebyo babijjukira alina akaamina talina bya music Daxi Vibes takulimba naye sente abaana bano bajjawa sente ennyumba ya Daxi Vibes esituka Banjomani ye mugagga ekyebando oyo mubbi w'amasannyalaze oyo kamyofu banji gwe wakamulaba nze mumanyi kuva dda ayisa amasannyalaze mu ttaka kati gwe gavaawo kati azza mita mabega naye ng'azimbye bulungu kamu kwamuzimbye before struggle mabega yali ng'abuzimba Banjomani kubanga bwe bajja mu music tebalinamu kaaliya bali balina obuyimba bwabwe bwakadongo kamu kujja gaggawala zimba yakayumba akana keeping ekyo bane Mickey Wine yali yafa n'azuukira yafa n'ennyumba ya Mickey y'amaanyi togiyisamu maaso ngamba yafa mu music n'akomayo okiwulira n'atazuukira bamumaliyako ettaka naye n'akola akayumba because ennyumba can stay in relevance ekitegeera era ne Bobby Wine abadde atambulira ku nnyumba ne beach naye nga music tewakyali nga buli woyogera ku music bakulaga nnyumba ate nga wano twogera ku ki kulaga laga abaki laga abalaga Papa Sidi alina ennyumba akwata omuzindalo owulire Melody ayimba bano abaana abape simanyi Victor Cruz bazimbye Liam Voice bali ku music naye obuzabuzizza otya kubanga buli woyagala oga Mickey Wine yagwa ng'oli muyimbi nga tolina nnyumba ngagamba nina ennyumba okategedde teeka ogitegedde naye nga twogera ku music tetwogera ku nnyumba tetwogera ku nnyumba kubanga ennyumba si kyekyobugagga ennyumba is dead capital kya bugagga kiti ennyumba dead capital osogitunda ati kankubuulire okumanya ennyumba dead capital gwe funa omukazi abeerubuto omutwala emulago oba lwala korona abasawo bagambe nti olina ennyumba owayo ekyapa kati ekyapa ennyumba anyway Isma nga tumaze okulaba ennyumba ya Mr. Eddie yawe Haji lwaki omuyita Haji alina abakazi bane erimu abakazi bane olwokuba ennyumba erifo inwanu tolina kyomanyi ku Eddie yawe nva bwino awo wonna abefuula ba producer era yalina obwana bwe ne bugwa simanyi Dream Girls ku ttaka kati nazimba ennyumba ya bisenge eri makaaga
4 in 1. 4 in 1. Maka nyumba nya. Nga olabera mbuga. Hii aina nyumba zezi. Okay. Bili. Buli omuno omuteke eno. Buli omuno gena mu. Kati ne aged yawe. Katusuubire anaakoma kwabo beyateeka mu pulaani y'enju. Lwaki omuyita Haji? Haji agenda bana bana. Sabula embozi. Ayigenda bana bakazi babeka. Bana. Oba olwedda ayina bana. Okay. N'omuyeye gw'abaana. Kati ekyamuzimbisa ennyumba naye nga Museveni ye yagimaliriza. Yamwede sente? Yes. Era suunu Eddie Yawe, Nubiyaniri ne Bobu Yanga bajja tereera. Making erinnya mu kintu kyonna. Eddie Yawe akola anisalu. Tetwogera ku ezo. Tetwogera ku ezo. Era ne Eddie Yawe ne Nubiyaniri n'agamba azimba ne munkaayanya. Omuntu olwamuta n'awoowa omukazi n'akyusa eddiiro. Awo bwe tuba tuvuddeyo tugenda saada tutudde ku kyaliwo ono Rabba bamuyita Rabba ye muwala kyali wange